Tumuza ku kanso no musibe. Ah njagala kutegese gwanga ngalo yawe. Namujeyo. Eranga nakoseza abamateeka bannange omusibe netumujayo. Na musibe wamusibide kuki? Musibe twagenze okwekkaanya ensonga nga nafu. Ensonga nga nafu zogere kidakike mu domestic zoology. Ekiki? Domestic zoology. Kitegeeza ki? Okulambula amaka. Okola ki? Okulambula amaka. Emirundi ebiri nga balambula makaago? Emirundi ebiri nga balambula makaago? Omusawo guli awo naye mu Uganda buli kimu kisoboka. Ekisookera ddala ekomera mukama yasalawo, tomanya ddi lw'ogendayo, tomanya ani agendayo, ate nga kya buli omu. Si kyenyinza okwogera. Tomanya ani agendayo, tomanya ddi, kya buli omu. Tubuyireko ku experience y'ekkomera yabadde etya ggwe gy'oli. Nze experience y'ekkomera nyinza obutayogera ng'abalala, kozize nagenzeeyo nga olwedde weyingirayo nga oluwanjawuloko olina kulinnya oba olinako ky'oli. Ekituufu treatment ebeera y'amaanyi nnyonnyonyo, ebeera nnungi nnyonnyo. N'abaana abalala ababeerabakuyisiza bu mukomera ekituufu ekiriyo tebayisa bubi naye olw'okuba nti embeera babeera bakwatidde wamu omuli ebukunyiga tewali gwe butanyiga era kyova oba obeera musibe baagala okumalako eddembe eryo ofunemu akategeera odde engulu ku ky'obadde okola ye papasi y'obusibe naye nga tebusobola kugamba nti tebugenda kunyiga yenna era kasoyingira bwoti oba bwina okunyiga sakira ti bakusamu akategeera olw'omusango gw'okoze ekyo gw'ozzizza naye nga ki kyewakoze ekituufu tewali nnyo. Tugamba tulabirira maka, tulabirira baana, naye tomulabirira, tosasula nyumba, tolina kyokola ng'omusajja. Tekisoboka kubanga kiri bwe kityo nga wangambe. Tekisoboka kubanga kiri bwe kityo ensonga ezasinga okugejjesa ekintu ekyo kuba nti twali twayawukana. Waliwo omuntu gwemwawukana naye n'asigalayo ng'akyakulimu. Kati kwe kutuuka eyo nayonna kozi. Kyogamba bujja bwe bwamutuusizzeeyo. Bujja bwe bamutuusizza. Nze kyenyinza okugamba kozi. Amakuba badde ogalabirira bulungi. Ate kale omuntu gwatalabirira abeera bw'atyo. Ntigotaraja alabirira abeera bw'atyo. Anti ayinza okuba nga yatetenkanya ng'omukazi naye nga gw'obuvunaanyizibwa wa busuulu. Ensonga ezo zikyali mu kkooti. Ensonga ezo zikyali mu kkooti. Mbadde saagala kwenyonyolako nnyo na kutuuka kuleeta bujulizi. Yenjanjabira baana na gye basomera na wa gye babeera. Ensonga enkulu yalimu nti twali twayawukana kye kyasinga oleeta obuzibu. Naye balina engeri gye bakukuttemu ng'omubbi w'enkoko. Ekyo nkyogerako bwe nti. Muntu yenna aliko ebirungi nga baagala mmuswaza. Ensonga enkwata gye bamukuttemu eri so unprofessional, tekkirizibwa mu mateeka. Era abasirikale abakutte kasozi be batyo tugenda bagulako omusansa. First and foremost twagala twala omukisa guno okutegeeza abakwasa amateeka mulekeraawo okutyoboola ba artist nga mubakwata mu nkwate baweebuula. So mubaweemu respect because we do a lot for this country. Bagambangu ekyamukwasizza bwe kityo babadde bamuyita mu mirembe n'aganda. Ani yabadde agamba? Most of the things you hear, they are allegations. Kati mbasobola biddamu ng'ate ziri allegations nga nze mmanyi kirala. Singa obanga ojje kunza amawulire, mba mmanyi kirala ng'ate n'oli agamba kirala. So kisinziira bwe kityo. Kati ssente ze bakusalidde zoonaaziwangayo bwe bamugenda kuddamu kwezooba. Tetusobola kwezooba, tujja tetenkanya tulabe kye tunaasobola. Koze okulabirira omuntu kiyinza obutabaako katala nti kyekino koze owaayo kyokusinza ku kyosobodde. Nina abaana abalala ne bendabirira abalala n'abatali bange kati. Olinga agamba nti nno kooti kyeyasazeewo ogenda kiyigira kuba agamba nti tusibe baana bokka bonsinagambako tugenda kigaana koze twakimaliriza. Zikyali mu kooti. So we cannot disclose sorry for that slip of the tongue. We cannot disclose what is in the court. So as his lawyer, abamu babadde mu kooti ne muwulira bye bagambye. Obadde bakira mugamba nti no waliwo abalwana. Wano weberako amasannyalaze wabaawo akulwanisa. Ani oyo? Eh? Ani?
Atuwe tunamwogera ajja kumanya nti naye atulwanisa. Naja ajaloza twamutegedde naye. Katumuleke. Bada balabe bo basembeze. Balabe bo basembeze abere kumpi. Baga tumufefe. Tumutide okumulaga mbantu nti omuntu ono aliko obuzibu jetu. Tumutide. Munene. Okay. Batugamba Rain, ozenga bange lisinga lyonna obulira maulana omukazi oyo bwayogera naye nga maulana tachusa. Mukazi yagamba. Mukazi bwaba bwatyo bwayogera ensonga ezo zikyali mu court. So saagala nnyo tudiscussingeko. Ate mbadde saa n'omukyalo oyo tumuwe nnyo budde because simanyi wakikyetaagisa. Mbadde nsaatuddemu omwogerako omwaka ogujjamu. Nga tusasula endala. Kubanga buli mwaka mubeera mu bintu bya kusika muguwa gwe ne maulana n'omukyalo oyo. Buli mwaka ki? 2024 twakoma obakolako 2023 ngatandika. So zawe de as winding up. Mumu akuba story mpozi. Ne bijja kugwa. Bijja kugwa. Twebuza na febuzo bingi nnyo. Ngaba na mauli abaliwo. So guys ngalo yawe. Bali saga tusukeko wa nebisinga. Omugambye munno noddamu n'omulaba n'omukazi oyo. Angambye ensonga ezo ziri mu kkooti. Ngalo yawe mbadde nsaba. Soket kome wan tujja kuita ku mukazi tujja kuita press conference anya onalebo om omanje ebiri sono le songa emwe bale nyaba mauli emwe bale dala oya ndeke tatyo yo bagalo okumotu se obake riba nalubaga ababadde bera ni tujja njaga lubaga ambe kigambo kimu kyokka njaga kigamba Uganda yonna nti kyonna kye kiri akabonera mbulera tujja abakalaloze senti nono gweyambaziza yero agenda kukompitinga nawe wa redi bidi nebintu byokutubuza aye songa eri nti mwebale nnyo mwebalire ddala naye nga mukomera ntumira bakyali bange babaddeyo abanyaniza bulungi nasanze afande kawanguzi ngoli fani waffe nnyo afande ula bakyala binasanze yawo bafande yakuandikidde oluyimba Ono msiwe Gerard yampandikidde oluyimba Barman Kikumba wali awo kyamaani bonna bonna na baliseyo kasapuli abaana balina amannyi eri bannaayo so kasapuli nenda naye Raini bonna bonna kakiika nnyo kubeera nga mulinga affe abatusirwaza abamawulire kubanga obeera ogamba nti n'okugenda kwesimbawo kwenyare mukona omwambaza yero mulinga abatusirwaza affe ekikyabadde stunt oba ekintu ekigezaako kupushinga nga enyambala yaffe information oluwa dembo gikozesa nga bw'oyagala enyambala yaffe eri artistic era bw'otunulira kiripu zaffe waliwo ze twali twambadde edda nga twambala tutera nnyo okozesa ovulo bw'otunulira ne soyisoyi twakozesaako ovulo ozijjukira soyisoyi sizoni esembyeyo twayambala ovulo eya guliini yange nani ya green onami ya kala ndala so tuzijja kikola we dress up according to the content we are going to deliver because we are artists naye gwe oludde nawe ngaotugamba nti ogenda kwesimbawo ate musanga si musanga katolika alimu kutusabiramu obwolulu kubanga ffe tulina okuwa era singa wanajja okwesimbawo ajja busaba bulungi tewali gwajja kutya agaga nti mumpe obululu kuba dembe lya muna uganda okusaba obululu ate wali gubaganye okwesimbawo so n'ensonga eyo so tewali kyetubuzaabuza tunaa kwesimbawo tujja kwesimbawo tuaa kwesimbawo tujja kwesimbawo asabe eddwaliro muli wamu naye asabe eddwaliro ani asabe dwali eyo mbadde nsaba tuleme genda mbadde nsaba tukome wano basawo ne banyawo tweyanze nyo banyawo ebiri bazike kyula tweyanze mbadde nsaba tukome wano abanda mawuli bana emwe bali nyomwe bali ne yampara kasomwa ona le perfect